kyetwagala okubiriza abantu nti bannange obululu tebutwawula waliwo Uganda endala ng'okulonda kuwedde ate ennaku mbale tulonde obulamu butambule bulungi bannange obululu tebutwawula tugoberera amateeka abeesimbyewo tugoberera amateeka aga Electoral Commission fe tuliwo okulaba nti amateeka gagobererwa era gateekebwa mu nkola bwe tuba tukola campaign zaffe tetublockinga nguudo twewale ebiyinza okuleetera obumenyi bw'amateeka tukole campaigns zaffe nga naye n'abalala abatabiriimu nga nabo ba enjoyinga rights zaabwe. Obululu tebutwawula naye ggwe roolo ye eri ki mu bwo kutwawula oba kutugatta ebikolwa byo bireeta ki kutwawula oba kutugatta ye ng'oli kalungi sirambadde nditadde nnyo mu kuwuliriza so si mu kukulaba naye omuntu alinga ggwe alina kwagala muntu nga nze kaakati mukyala kawala senga oba owulira nga waliwo enjawukana nnyingi mu kalulu ng'era tuyinza n'okuvaamu okuttiŋŋana olowooza effort yaani ya muntu wa bulijjo oba yaggwe mukwata mmundu opuriikinga obululu okutuleka nga tuli bumu naye ebikolwa byo ggwe biri ki bwe weetegereza ebikolwa byo mu kalulu kano bituleka nga tuli bumu oba bireeta obukyayi kansooke nkuwa ekyokulabirako kya taata ewaka taata ewaka buli lwanaabeeramu ne favorism ng'atulugunya ono omwana mu ngeri nti oyina tulugunyizibwa kino kya bulijjo naye ate ng'omulala ataayaaya butaayaaya era gaayita ajja nkutwaleko mu katale jja nkutwaleko wano toyinza kubanga tosize enjawukana mu baana bo kakati ffeno bwe mutuwereekereza emiggo abeeri sayidi eya yero ne musombanga basombe n'okubatwala ku laale zaabwe oba oleese enjawukana oba obeera oleese eddagala muyunga okufuuyira abantu tiyagasi mu close range mu ngeri ya kattanyenje ensigo gy'osiga ggwe oba oyagala emerukire mu ngeri ki emeruke ng'ensigo y'obwegassi oba ensigo y'obukyayi era eryo libeera ddagala muyunga oba ddagala muzaaya ate mwawula embooko zino ez'ekyeyonoonere n'otunuulira omusirikale ng'ebigala by'emmundu tebimumalidde n'ateekamu n'eŋŋuumi it's like omusajja okukuba omukazi bamukwata mmundu kino njagala mukiwulirize n'obwegendereza omusirikale okufunye emmundu n'okuba omuntu wa bulijjo eŋŋuumi n'okuba omuntu wa bulijjo toyina njawulo na musajja akubye mukazi kubanga tewaliyo ttendekero ly'abasajja kubeera basajja meaning omusajja asobola okwenkana n'omukyala amaki amaanyi naye omusajja baamugamba togezanga n'okuba omukyala naye omusirikale eyagenda n'otendekebwa obeere naw'amaanyi okunsukkuluma n'okuba omuntu eŋŋuumi n'otuuzaako omuntu akazitonga ne professional bookisa gwe wennyini wamugamba oli mutendeke tokubanga abantu nga temuli mu ringi era ne bwe tugenda mu maaso g'omulamuzi nga poliisi ekutta omubookisa eyakubye omuntu atali bookisa eŋŋuumi omusango gubeera mulala wakozesezza obukugu bwo okubwolesa ku muntu atali muki ku muntu atali mukugu era bakugamba bwe kiba kikutisse kyakulwana tegeka fight poliisi bwe kiba kibatisse kyakkuba mu Uganda mulimu abokkuba abakolobezi wabula okubeera omukolobezi mu Uganda kya bulijjo olina bba ne ssente n'ababuza mugeya kunkola kimwagala kummanyira oyo temukuba ekuuma mukuume wabula atambula ne Kyagulanyi atali muyeekera oyo ne mumukuba ne mugattako n'okumufunyiza ebikonde ne mumupanchinga
gweyo nsiko ki gy'obeera osiga omusajja omutendeke nga ggwe okukkakkana ku muntu wa bulijjo n'omutojjera aliwo agenda okugamba oba kaŋŋamba oyo omukyala ayinza okugamba kawala abantu baprovokinga poliisi then twaweerera ndigange eggwanga kuba eyo yunifoomu okujambala tewalivudde mu bbanga mmanyi oba wasomako era wayita mu mitendera gy'okugikenkuka okujambala olaba okubeera kyakigaalo oba asha bano abambala bu yunifoomu mu kkanisa tova buvyeri ku olwo n'oyambala era wabeerawo emitendera musirikale kyoyo eyayambala obwambazi yunifoomu nga tasomeseddwa ti abantu bajja kuprovokinga era ekikusomesezza kubeera wanjawulo omubbo reaction y'omusirikale yeewunyisa nnyo omulamuzi omuntu wa bulijjo singa bakutwala mu maaso g'owekitiibwa omulamuzi ng'okubya omuntu akusalira naye ate omusirikale kiyinza oyitirira kubanga baakutendeka ggwe okukuuma obusungu era baakutendeka okwebeera n'okubaako by'otunuulira n'obigumiikiriza mwe temulinda nakuba provokinga temulinda nakubasongamu mu bufunze bo basobola okuditekitinga omuntu agenda baprovokinga ne bamukolako mangu ne tebasobola kuprovokinga agenda temula muntu ne bamukolako mangu tebasobola kuditekitinga agenda temula muntu basobola kuditekitinga agenda baprovokinga tebasobola ditekitinga agenda kubba ng'ate alina ne mundu agenda kukuba abantu amasasa aba mobile money ne basobola okuditekitinga agenda baprovokinga era ne baakitinga si mu kuziiza baprovokinga wabula nga abaprovokinze omusirikale atasobola kubeera provoked meaning emundu gy'olina eri mu mikono mikyamu era kigambe nti omuzadde yatunda ente okuweerera ente naye neggwanga twatunda nte okuweerera endiga ngammwe zitasobola kugumira provoking then mpa ensonga lwaki olina kubeera ofiisa mpa ensonga lwaki oli wanjawulo kunze mpa ensonga lwaki oli mu uniform era mpa ensonga lwaki gwe alina okunkuuma gwe atasobola kungumiikiriza nabwe kityo mukyala kawala byonna byolaba ebiyitaayitamu mu kalulu ebitwawula si effort yange omulonzi oba munnayuganda wabula effort yo mukwata mmundu okwonooneka kw'ekkanisa tekuvunaanyizibwa ku ndiga ekkanisa eyonoonese ebeeramu musumba mwonoonefu njagala tusooke tukkiriziganye bw'ogamba nti kkanisa yaawe eyambala mini kanisa yaawe ewemula kanisa yaawo kino golowooza endiga ze ziba enkyamu oba omusumba yabeera omukyamu kakati mwe mwali badde abasumba baffe mu kampeyini eno nga tugoberera mmwe nga mmwe abalambisi bwe muba mugamba nti tukola bintu bitugatta ffe tuli ndiga musango gwaffe oba musango gwa kkanisa nga mmwe baki nga mmwe basumba kakati maama kaakalulu tekalina kutwawula nga bw'ogambye naye gwe okola ki pati ki gy'ozannya maama akalulu tekalina kutwawula naye gwe paati gy'ozannya ekola ki kutugatta oba kututemamu mukyala kawala weewaawo oli mu uniform era njagala osigale ng'ojambadde naye omutima gwo gusooke gugijjemu ebigambo byogerenga maama mukyala kawala nfunye omukisa okuba nga essaawa eno nnyanikula mukyala amanyi omwana bwaluma bwe bamutereka mu kisaawe emyezi 9 amanyi n'ebisaawe ebiruma nga n'ekiro obwosi we bumuluma taata agamba sirisa omwana wo ye naafuluuta kati njogera naawe nga maama ebigambo ebyo kitwale nti siggwa abyogedde gwe gwe babigamba gwe maama wa Rita Nabukenya tolabanga baba bakuduulidde
kalulu kyako akatalina kunjawula na gwe nsanze bukulu ninga kanjawula n'omwana wange lubeerera gwe maama wa Rita. Kalulu kyako akatalina kunjawukanya na wa Yero ninga kanjawula ne Yasini Kawuma nga gwe maama we. Kalulu kyako akatalina kutwawula ne gwe nsanze obukulu ninga abaana baddamulira bayawukana ne taata waabwe ne maama waabwe gye buvuddeko n'agenda kubanga okufa kwa maama waabwe kutudde kubula kwa taata waabwe. Kiki oyogerako gwe mukazi gwe? Kiki oyogerako mukazi gwe? Bagenda kugamba nti Kyagulanyi yayimba nti obululu tebutwawula ye yabigamba era gwe tukwotinga ne teweerabira yagamba ebyokulonda biggwa naye ate ffe tusigalawo. Abange Rita yasigalawo, Dani yasigalawo, Kawuma yasigalawo kuba ne gye mwamuttira waaliyo okulonda. Ebyokulonda biggwa naye ate ffe tusigalawo. Kawuma yasigalayo mwaluwa oba twamuddiza mu ngalo natumuteeka mu kinnya. Kakati saagala mutunuulire layini emu, mutunuulire layini eri enkulu nti ebyokulonda biggwa naye ate ffe tusigalawo. Meaning abasigaddewo be balina obutaawukana kuba baba beerabako. Naye oyagala nsigale nga nkwatagana bulungi ne gwenda by'obukulu. Omwana nga ali mu ntaana twayawukanira ddala. Awula nsigale ng'owa Yero ye mulabanga muganda wange ng'ate yo brigade ya Yero wange yamusindika mu kabbulira. La enjawukana z'abaana ewaka zivunaanyizibwa ku kitaabwe. Taata gwalina okulafuba n'abaana bakwatagana oyagala enkolagana wakati wange ne Yero naye ate nzo nsiibya ku miggo egy'amaliba. Nga favorism oziwabali ne basinziira nno neyo ne batudduulira. Kati kivudde ne ku poliisi n'abaana bano be mutiitibya bakuba abula obululu tebutwawula ninga butukubya butulemazza nti gwe okwawukana olaba kinene okusinga ekinkolebwako nga nze omuntu oba kaŋŋambe teddembe ffe tulina kusonda lingi nnyo mwe muggyeko mutooleko erya mmwe mutwale ng'essaawa eno mwe kye mutuvunaana kuba na ddembe ttono eryo lye mukola ki lye mutwala kubanga ekyammwe kyakulyonoona na kulirinnyirira kulisala batta. Tugenda ddisuubulawo eryo eringi kwe munajja omwonoone naffe tusigazeeko ettono. Waalingawo akazinga baakayitanga ku lwa Uganda. Akazinga ako ke moogerera kuba Besigye tebaali bati naye bano abaana bali bati Besigye tebaali. Waalingawo akazinga ke baayitanga ku lwa Uganda to the extent ti ne munnabyabufuzi okumusiba kyakoleranga mukolere by that time. But as per now tewali kazinga ako katugatta. Bw'osenda akazinga mwe tulina okutuula ne twefumiitiririza ate nkya n'olafuubanira enkwatagana nga kasubi mwe twatuulanga okuteesa oba mwe twatuulanga okwefumiitiriza ng'abooluganda wadde tulina bye twawukanya mwe mwennyini mwagicoma ate olafuubana ku ssaawa eno ogamba oyagala ki? Nkwatagana na bumu. Enkwatagana n'obumu by'oli mu kuyayaanira tebirina kulafuubanizibwa nze, birina kulafuubanyizibwa ggwe okuggyako nga nze okuwerekera Kyagulanyi ndi mumenyi w'amateeka naye abamenyi b'amateeka balina gye bali. Abamenyi b'amateeka balina gye bakola ki? Gye bali. Obwanga n'obukambwe muboolekeza abawerekera kandidenti waabwe oba mubuwerekezza abakuŋŋaanye
okulaba kandidenti waabwe ate nkya nojja obuulirire ku bwegassi obuulirire ku bwegassi omutemi w'embizzi ate nga yagivumirira. Tewali ngeri yonna ya bwegassi kubanga maginenti ekwata ku maginenti si ku kipapula. Bw'oba ondabanga maginenti ng'oyagala onsike sooka obeere maginenti oba sooka obeere ekyuma at least. Eddembe ligenda wali mirembe. Eddembe terigenda watali mirembe. That's why nkugambye teri maginenti ekwata ku kipapula. Maginenti ekwata ku maginenti. Ayagala eggwanga eririmu emirembe yeggwa alina okusooka okulifulekitinga emirembe. Tewali mirembe nga bakufuuyidde kattanyenje bati kivaawa. Era ntera n'okuwulira bano abatambuza enjiri yatuli peaceful ate twanona ki fe bali peaceful batyo. Peaceful ebeera ewali peace. Okubeera nga toli peaceful tekitegeeza nti oli mukasusi wa mayinja. Tekitegeeza nti oli mubbi oba oli mwoki wa bizimbe. Embeera yennyini bw'etaba peaceful toyinza kubeera peaceful. Otherwise senga gwali gutyo twali badde tetujja. Hayiga tuva mu ddembe eringi lye tuyina eritatusobozesa na kugamba kwatukubye luyi eritatusobozesa na kutugamba kwalina kyatukasukidde eritatusobozesa na kubaako kye tukola bulanga tuyina kwezinga mikono ate lye twavaamu aye tujje tutambula otutambulira kyo. Tetuli peaceful si lwakuba tuli bakubi amayinja si lwakuba tutambula n'ebibiriiti nga bye babagamba eyo manyi bakugamba nga yakugamba naye tetuli peaceful lwa nsonga tewali peace etufuula peaceful. Peaceful etuula ku kintu kye bayita peace. Peaceful etuula ku kintu kye bayita peace. Ate bakugamba nga yakugamba. Awo be mulaba batambuza enjiri baagala tuteekesaako mbutulibizi babikolobera amalu bwe yalwala owuwo naye yalwaliramu oba bwensiiba enjala ogisiibiramu. Kyenjogedde ate kibeera kiti ekikyo ng'ebizibu byange byo tebibeera bibyo. Kyenjogedde ate kibeera kiti ekikyo ng'ebizibu byange byo tebibeera bibyo. Nze atali mulongo nze yava ebutambala gwe naawe olina gye wava. Ebizibu byonna byensanze ebiyise kaŋŋamba olw'olulimi lwange kudduka mu buwaŋŋanguse kola ki kukubwa kola biki binsanga era nga nze ate gwe ki ekigambisa nti agenda tuvumaganya nga sakkubya bwe bankuba nga bwe nalwaza tewalwala oba nga bwe nalumwa enjala gwe teyakuluma. Bannange ebigambo byange bivunaanyizibwa ku nze si ku mmwe. Mulekeraawo okutwesibagiramu nti bagenda tuleetera ebizibu. Ndi muganda wonze gwe weegaana edda. Kyenjogedde kikusanga waggwe okukuleetera ebizibu. Lwaki mutwetuuma mu mbeera eyo? Lwaki mu mbeera yonna temutwetuuma? Lwaki mu bizibu byonna temutwetuuma? Bwe mba ndwadde nga ndwalidde mu struggle lwaki gwe toba much concerned naye n'olwala oba naawe obulwadde bwange ne bukwata kongeza bugiza? Lwaki byenjogedde ate ogamba bagenda biteeka ku ffe ate ng'ebinde tebabiteeka ku mmwe? Buli omu asigale mu leeni ye. Buli omu asigale mu leeni ye kuba simanyi bwe njogera ku bannange tube buvumu tulina okwerwanirira bwe bagenda kibateekako nga lwe nawe mula tebakikuteekako. Lwaki we bawe mula mubaleka ne bayinaayina bawo baba tebavumiriza mmwe? Lwaki we baba balumba bannaabwe mubaleka ne bayinaayina abo babeera tebavumiriza mmwe? Naye agambye tulina okwerwana abo babeera bavumiriza mmwe. Maama babeera batuvumiriza batuveeko we baba balina gwe bavuma baba tebabavumiriza. We baba bawemula baba tebabavumiriza.
wabula baba preachinga bannayuganda kye balindidde ebbanga lwe babeera babavumiriza temutweteekako. Twajja buli omu kugatta kyakulwanyisa kyekitono kyalina okuggyako gavumenti ne tekitegeeza nti tuli mmwe era nammwe muli ffe kuba ebituluma tebibaluma ebitulya tebibalya ne bwe tulwaza temumanya ne bwe mumanya temukuba mujjawo enkolagana eyo ebalowoozesa nti bye twogera birina kuvunaanyizibwa ku mmwe nga n'ebitulya tebibalya nga n'ebitubonyaabonya tebibakwatako. Lwaki bye twogera birina kubeera byammwe? Buli omu azannye paati ye. Abamu nze naalirowooza tufukasinge ku ky'okusaggula obuwanguzi, ekyokuleeta obuwanguzi ky'abawagizi. Nze yeekolera itongwa.